oli wano naffe olwaleero twaniriza omwoyo omwoyo w'emirembe omwoyo w'okusaasira omwoyo w'obugumu okubeera naffe nga bwe wasuubiza mu kigambo kyo nti anaatugumyanga era anaabeeranga naffe mukama nsaba nti otunyige otukwatirire otuwambatire mu kaseera kano nga tutegeka okuweerezayo muganda waffe gy'oli mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu tusabira tubaaniriza ku mukolo guno ogw'okuweereza muganda waffe ogw'okumuwerekera nze bampita Pastor Lilia Nayika ndi kitundu ku Worship Harvest ku buweereza bwa Worship Harvest obukulemberwa Apostle Moses Mukisa ng'ekitebe kyaffe kiri Naalya naye nga famire ya Bernadda we bakuŋŋaanira ekkanisa eri Kasanga Tichanchima gye bayita Worship Harvest Gayaza Worship Harvest. Bernadda ne Sheila ne Eliana ne Leona ne Kayla jabadde wangalira. Ngenda kuwa omukisa Pastor Jeremy okutwaniriza naye nga sinaba ngenda basaba. Good afternoon, ladies and gentlemen. And, Bernadda and Sheila buried many congregants. We haven't buried one as delightful as Kayla, as full of life and full of energy and hope as Kayla. And so I don't know what grief your hearts are dealing with. There's nothing we can possibly say to you that will take away the grief, because the heart knows its own grief. But we know that there is one who comforts beyond what we can say. And Jesus is no stranger to loss. The Bible talks about how he was at the house of Lazarus, Mary, and Martha when his friend Lazarus has passed away. And the Bible says that Jesus wept. So he knows what it means to lose a loved one. And so we can only commit you to the Holy Spirit to comfort and to strengthen you in this season. I have a 12-year-old daughter who was part of Harvest Kids with Kayla. And she found out on Saturday that Kayla had gone to be with the Lord, and she's been asking questions since then. What happened? Why? You know? And it's hard to explain. But we know that even in death, there is victory. I want to bring you greetings from Apostle Mose and Pastor Ari, who are in Kigali. Pastor Ari is in Nalia, but Apostle Mose is in Kigali. And Pastor Beth, we had to remain behind to conduct the services at Gaza, but she really wanted to be here. I also want to just read one verse from the Bible to comfort you in this time, from 1 Thessalonians chapter 4, verse 13 to 14. I'll read from the Passion Translation. And it says, "Beloved brothers and sisters, we want you to be quite certain about the truth concerning those who have passed away, so that you won't be overwhelmed by grief like many others who have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, we also believe that God will bring with Jesus those who died while believing in him." And we have heard from the reports from loved ones that Kayla believed in Jesus. And we know that she is resting with him, where there is no pain, where there is no grief, where there is no sorrow. And we are going to miss her terribly, but we want to comfort you with those words, that she is with the Lord. The Bible talks about how our bodies are tents. And the number one thing about a tent is it is temporary. Kayla is not here, but she's with Jesus. And so may the Holy Spirit, the God of all comfort, comfort you in this season.
We're praying for you, and we're here for you. God bless you. Mwebale msumba wange. Pastor Jeremy, abadea gamba, abadea kumia, Sheila and Bernadda. Ngatuga manti, Sunday school na yae na yumano wemi yake kuminebili, abadea asaba ne Sheila. Elevi guzo, abadea binji. Na inga tukiriza, nti Sheila, Kayla, aline Yesu, kiriza Yesu kubelo mloko zilo. Sawa ino tumumisinga, na ye kasela usela. Elanga tukumia fena, tulete deno kulamsa, okubeli ya basumba bafaba, kudu wakosonoze simikisa, ne Pastor Ari Mukasa, abataliwe sawa ino, abali mbuweze chigali, ne Pastor Biography, asiga dega yaza, okutambuza kaniseyo, no kubumia abatasobode kujawano. Kati mkasera kano, nienda kwa niliza abayimbi, baya kayimba, ngabo tutegeka, okuteka keri muli, no kugira okwenja ulo, okutegeke kwa mtesitesi, umkolo. Yeah.
on the program is to lay the leaves on the casket. We are going on the send-off for our daughter. As the choir is singing, we are going to begin with the parents, Mr. and Mrs. Mukasa. Ndasaba Bernard n'omukyala muyimirire mu buyinike, muyimirire mu buyinike, musibule omwana wammwe. Si byangu nnyo olumi mufunye enkovu tajja bagwa ku mutima. Bwe batyo bwe basibudde omwana waabwe. Siblings to Kayla, mbayita James Seko Ekimuli. Siblings bajjajja mujje Seko Ekimuli. Invite the grandparents to come and lay the leaf on the casket. Bajjajja then siblings, the parents get lazy. Cousins. You're me. What I'm saying. Batata, Baita, Sandere, Mpola, Seko. Batata Maita Isendere to see Umana of Batata Abala Sibaraba the ants we have there. The ants will have theirs. Adolf. Yes. Come closer. Humula Mirembe. Bamama, Bamama, Mujje Misibule, Mwana Wafe. Bamama, Bamama, Mujje Misibule, Mwana Wafe.
family, mama the family. Mama the family. Basenga. Basenga mujye musibule. Mama wafe. Hold on, a few minutes. Watch it. I see what they want to do. Basenga, Maita. Thank you.
Merci. Thank you very much. Carl, Vera, Zara, and Dal. Carl, Vera, Zara, and Dal. Mrs. Katende, Comfort Homes, Honorable.
Family. Primary school.
primary school. We sympathize. God may console you. Thank you very much. Jaja and aunties from Manchester. Jaja and aunties from Manchester. When they are gaining momentum to speak.
Dear mourners, Bernadda and Sheila, Chitalonyo, Chamwana Wafe, Chitalonyo, Chamuzukuru Wafe, Chitalonyo, Chamuganda Wafe. Distinguished mourners, Mubitiwa Byamwebyo Nna. Pastor Jeremy, ne wana dini wata mbudena wo. Hava kungu, havali wo, hava kukunavu, havali wo, hava koto mibafibituwa, nabatuwa. Speech yange, njajyo gira mruganda, ni mruzungu, njakutabula tabula. Wangi ranga mwamulavye abakungu wazime tulina wavudde mbike ili enja wuna nyebijide wano kuluwa famile ya mwami George William Ntinda Mukasa mwami George William Ntinda Mukasa sawa zina wakungu bagira muzukuluwe Mwami George William Ntinda Mukasa mwezi guno agenda kulia emyaka 92 so tubadde n'essanyu mu nyumba lyotalabanga ne Katonda gy'avudde n'asalawo yeetwalire pali yaffe mwana waffe tetujja kumunyiigira kubanga batugamba kinaye ebirungi abikola ki ebyeyagaliza Kayla oyo nga wemulaba mu kifaananyi era bwatyo bwabadde obulamu bwe maama abooli yaŋŋamba nti kubanga nze navuye Kampala nadduka ku zero nja kutegeka naye yaŋŋambye nti baatutesa wennya n'ekitundu mu kanisa naye okoto sitanfos nze sikiwulabangako ati nange nkuze naye sijja jogera gye nnyina kaakati naye sinirabangayo requiem service etwala essaawa ennya n'ekitundu okujjako zinaba ku TV ng'abalangira be Bungereza bakoze eki nga bafudde sirabangako omwana ow'emyaka 11 ng'asobola okuleeta abantu enkoke abenkaniddewa sirabangako mwana aleete abasomesa be ab'essomero abenkani ntinga aba peak school muyimirire aba peak school abantu bayinza okuza nti mbalimba muyimirire abavudde ku peak school ku somero lya Kayla so mu bizibu byonna bye tulimu olwaleero ne bye tulimu mu nsi Uganda nga bamugiwulira Katonda atukolera ebyewuunyo alina by'atulaga ye nnannyini buyinza era yasalawo era nasanyuse nnyo Bernadda bwe yaŋŋambye nti nzikiriza yaŋŋambye nti nzikiriza naye naŋŋamba nti njagala omwana muziike wenaaba buli kiseera nga tunyumya so bannanga ab'oku kyalo temubaako kye mwebuuza obwannannyini bubawaaki bubawaaki so
Mbobori nanyini uwe sali yao chokolachi. Tosobola kulawa msoniwe omwana angono nebito nebiakulaze nekatonda na mwagala bwacho na mtu jako matana wa kuono nebo hako ngediso jedi dinange mwenye inyi nemuroza nito chitawe tamwagale mungulamu nemuchi nemukufa. So Bernadda, yes, tuine ichija, ichikuru, ichafe, ichaba mkasa. Hingulu wedi, jemula vienu, nooza kichija, ichimu ichisinga ko, kucharo, nukudake ichilara, jesitaja pogela. Na ye, Bernadda tutegeira, tulumiru wawo mnawe, ne mchalao, ne familyo, ulo kujiku, kuvibu wako, Kayla. Ila wano, ulijoro, tujitawo wa Kayla. Kwa nange njinawa na watu. Katika tukwa tufuga tujitawo na mze wange, tusalagana na kuhu wano, ne Bernadda. Katika namba, we've reached Kayla's place. Katika Kayla wababe na mu holiday, amagari gafuka machi. Amagari. Nituwele likita, ninila likita na dalanzi. Wanga walwe virole, boda boda, ebijanga bizo gula kubintu. Nati ya baba na wana wakona. Na ye abanga wezuka nemba nyanti, nemba jita na tebali uo. Mwanya bagenze wani, wa Kayla. Bana webabu uza, wabana wanya wana na tebali uo. Bama nye bagenze wa kantu. Bagenze wa Frida. Kayla nga avuge gari, kuspeed, na kuatana mkono gumu. Omulala na kote Kayla na kuo. Nasi kuo ulamu. That was Kayla. That was our Kayla. Full of smiles. Full of organization. Na yalidi nga wane. Ni hati nga mkwane nyogu wa Frida. Where is Frida? Nga wababa bakoyi bata amulabado waka. Osanga Frida aline Kayla. Osanga Eliana aline Kantu. Diyo nanga bali mu group of course yo wano mutobulala. So we were happy nanga Bernadda yo kwa lutu watu la wamune tunyumi. Nantia ina wa retirement ndoza tujia kunyumiwa. Kwanga tujia kubata we are in this home Adolf na yeye wakumwe hili wangana wafabala bali along the way. It's a shattered dream in a way. Kwanga wafuna leader ngoyo na wafako. Ate mwe uza pozisi katona jia tuwaji. Na hete tujia kwela likiza. Hebya DNA nga we mubimanyi. Mutunulida Kayla uyu. Alimu Bernadda. Alimu Sheila. You can't doubt. You can't doubt. Bernadda watani kukunyumia. Mbozi. Toyakala kufao. Mwenawa abali wa Bernadda abakyalidde. Alina ebigambo ngeri kijja bisengekamu. It's like an encyclopedia. Kayla oyo bw'atyo naye bwe yali mbanne. Nga yateesa yaorganizing nga yateesa ne bagoberera. Bw'olaba obulungi ne body frame ya Kayla gye yalina. Ngatule wa mama we. Ni intambula. Baina mwaka akantu. Nga keka mu. So fe ababa laba. Tunyole duwa nyo. Rumana wa phone. Kana tukeku. Vya Kayla. Amanyaga Kayla. Gonagari Kayla. Betha. Namuyimbwa Bernadda. Wawuli delinya Namuyimbwa liwa liya chikacha mpindi. Ilao awalina ku TV. Ina kuzino ku NTV wade bala gebi afayo. Ivi chikacha mpindi. So hivyo sija bikolaji. Sija bigina. Mwena mula vika wana mula wa ku TV.
Atendo za NTV yesingo kukola chi okusunsula nezidi wako BBS na musikana roza mbali Kayla ono yazali wanga 12 November 2011 12 yazali wako duwali loli baita Novik. Novik siya wangu wavu teli nga dawali loli ya feriye bukeri yasomera munasare yasokera mu jibaita the Ark International buyavayo mu top school na tankina mu top school na tuka mu P6 na wadaya tusemu P6 kupik schools ze Ntinda ilaba sumisa mbako zeji mbalabi unaba wawede walu wadwade aonewana dananga tionu ya muvu ganga chitekeza nafuga basi yeso mewe awadama nyani hila lanjize kwanga wada ya gara nyo art nila ndoza kulimutia na inaranji zimu kulache zimu nyumida kero ono wada ya gara nyo lanje ya pink ne papo pink ne papo kala zezo zina meanings okusingida damu herezie ya wakatholichi Bernadda yo mwazaliwa na ye Bernadda ya salao na akulachi na alokoka ilando uza mungubenga lutu mungubenga Pastor Jeremy ni abantu bebonna aba bajita worship harvest gayaza yabamu harvestinga bamu harvestinga alafa bena luzali ni tabida mwao Kayla ono yagalanga nyo kuzina amazina dance ya gara nyo kusocializinga kutambulanga na ibane ya gara nganya abana abana abato nga situla nga alira umwana ino umwana umusaji omuganda wakola chi abana abakulu bebalira batochi bato banawe nebayiga okubala bilira wanaza okubali isa na wone bakuguka bagenderera okutuuka abacha ngicho umwana solo musitula ne kunasu yayagalanga nnyo aboluganda ate finne yatwagala nga kena takubuuza na angalo ate mwatu ngabana bawala abaganda bandi badde nti bandi badde omwana omwana omuganda abuuza yandi badde afukamira Kayla nga kuwa haga kati ebiri ekyuse bannange emirembe gwaki gwa haga kubanga obuuza omuntu n'omuwulira n'okola ki n'omuwulira Mwanga hicho gomuhuliza. Mwanga kwa kama chumta, how are you? Alieri. Nao alieri, how are you? Mwanga kama cha mfaino ono tegerocha. Chukwa takulima. Newa na wamuwa haza, uhuli dadarango ulamu wa mwemu mbi. Mwoko zechi. Mwoko ataganyi. Mwusiza chimunga chi. Na kuyege. So yoyo Kayla wafe afude kumiaka kumina kumu makanaweza kumina katonda amwishu mle chitabu wa o yungbele lati mate mukama amwishu mle chitabu wa o
mukama amuwe ekitumbulo ekitaggwaawo kakati mbabuulidde wa Kayla gyakola ki gyasibuka asibuka mu nyumba y'Abanadda era aba mu lunyiriri lw'Abanadda era omukulu w'olunyiriri ono wali wano omukulu Matias Nsumba yabadde ategeka omukolo gw'omuzukulu we jajjawe wana Musoke nanyini kijja kyemulabye wali waggulu jajjawe yegwayambadde ate era nga yew'omutuba mu kika ky'empindi tulina emituba 12 era ogumu ogwagwayambadde Kayla we mwakolaki mwava ate we tugenda waggulu kasolya tusimbye musiga lyakamyuka mugalo egunda nambeta kyaggu so bwe buvo bwani bwa Kayla ate bwe buvo obw'Abanadda kusaidiraki yataata kakati Bernadda oyo bwazaalibwa mwami Mukasa ate maama amuzaala ye mumbejja abooli komubayizi Margaret abasinga go bayita muka Joy mama nja okusaba oyimirire owubire ku bantu bano maama oyo nga bwayimirira mulutoro bamuyita muvito kati azaalibwa omukama si Katonda omukama George Rukidi omukama oba kwe gutuyita wano Kabaka owetoro era ndowooza ababiito n'ababiito kati abambejja bwefe tuyita abambejja wano mubalabe nga bateekako ki ekibuli kyabwe era Kayla abaera princess era ndowooza n'obulungi gye yakola ki gye yabujja sirabangayo mulangira namumbejja muki mubi tebaba babi Kayla ono abadde alina baganda be bazaala nabo omaama era omu Eliana ndowooza waali oyo yebase ndowooza enaku yakumutta ne Leona tubasaasidde nnyo naye mu kutunuulira amaaso ng'omusajja omukulu nalira ddala nga Bernadda ne Sheila bakyalina amaanyi bajja kutuzaalirayo Kayla omulala era tubasabire bajja kusobola okutuzaalirayo ki Kayla omulala kuno kwebaza nsaba okwebaza aba Comfort View Homes mwebale kulwana lutalo yadde lw'abalemi naye nsaba muyimirire mwagyako wano mirundi mingi ku Kayla Farm era abamwe nadde njogera nabo badde mu kkubo nga bagenda kudda naye ekizibu ne kitugwako mwebale nnyo okubeererawo Bernadda ne Sheila bannaye muyimirire tubakubira ku mugalo abantu abo bazira nnyo era bazira muki mubazira ennyumba yaffe ejja kusigala nga eri open to you bwe mwagalira okujja oba mwagala kwebaka oba mungoba mu buliri bwange nja kubaviira mwe mukole ki mwe mwebake njagala okwebaza Pastor Jeremy ne ttiimu ye Pastor Jeremy byemanzi owa worship harvest gayaza ne ttiimu bannyabo ne basebo muyimirire tubakubira mu ngalo
atenga temuna tula bako temunsawo nebajjamu milioni emu nemitwala 5.5 okuyamba okwelekera Kayla bannaffe tweyanziza nnyo tweyanze njagala okwebaza Peak School era muyimirire namwe tubakubira mu ngalo mulundi omulala ate nno munnange kano kalwango kamba kubira akalango ate bwe obulaba omwana nga Kayla ng'asomera mu Peak School ate gwe owuuno omutwalawa mukirowoozeeko abenkoke mulabe Bernadda asobole okubakolera obwakayungirizi njagala okwebaza ba family members bano ku lwange nga ssentebe njagala okwebaza muto wange George Mboga aliruddawo George webale nnyo iyikirira abantu bakulabe tuti George ono atukoledde nga famiry ebintu bingi atubeererawo mu kiseera George webale omutima ogwo era gweyongere mu maaso njagala okwebaza ngaba Nakaddu baba Nakaddu aliwo nomulabyeko webale nnyo emirimu gy'otukolera naddala gy'okoledde Kayla ono nga tumusiibula Aunt Betsy naye namulabyeko munkubire mu ngalo woli eri mu nsonda gwe sinna kyenkwogerako kubanga buli kiseera neewuunya injini gy'olina mu mutima singa wagiwoolako Kayla yandibadde akyasobola okukolaki osanga okubeerawo Sheila Kasujja Sheila tukwebaza webale nnyo byonna by'okoze ebintu bino tebyanditambudde bulungi nga toliiwo naye naffe newaze n'otuweereza baba Nakaddu ate nange nenekwatiramu nange mujja kunkubira mu ngalo omukubiro sebo bagamba nti lwanire obukwekolaki wenamwebaziza nagamba ebyange tebinnakuuka sebo webale nnyo webalire ddala wetubadde tetuliwo nga tuli Kampala ebigenze mu maaso byonna yabikoze eki yabikoze mukyala we Sheila Miro Mukasa Sheila Miro Mukasa aliwa ewuuye mabega oyo bwe yali akava mu ssomero zinamusooka omutwala mu ndongo nanjagala muyigirize azina amazina nga talinnya basajja it's a testimony she can give you webale nnyo Sheila kutumobilizinga n'okubeera selfless continue tuli bakalubu tetuli bangu sometimes tukunyiiza naye bwebityo bwebigenda kasafu kaki kasafu kanyama Kasenge Robert oyo muto waffe naye alinganga mujjwa mu nyumba kubanga oba olina gwotuma buli kiseera omujjwa gwokola ki gwosookerako genda genda oyere wali genda olongoose kino nene mawogolo oleete ennyama gye tunaalya okitegeerera so Kasenge Robert gyonna w'oli ekibi ate oli muddugavu nnyo bayinza obutakulaba naye wandirimiridde n'otuwuubira ne tumanya nti w'oli taliiwo nozeera balina gye bamutumye bagenze kukola Afande Friday Kamara yego nagamba kooki oyinza okunyiiza n'okuba essasi gambe naye Friday ono buli waabeera eno mu Uganda atukuŋŋaanye wenya mutima gwaniriki webale nnyo webalire ddala ate n'omukolo guno okutambuza mu ngeri ey'enjawulo
Banadda yali mwanyi ate nakoleza badda asala kakati tubate tuletaga nkuza kutema so se tutemye eki tutemye kubizibu zizo zichali nao eno famu eriko ekaze mwanyi makumi atano so te tutetwela likiridde nyo changu ne kisente so tuche tuchela likira munyo kwanga kulisa abantu abangi sichi sichangu. Mwebali mwenye okujja, mwebali mwenye okutugumikiriza, mwebali nyo kwagala Kayla, mwebali nyo kwagala omukyala n'omwami Banadda. Nja kusaba omukulu jaji ya woli nyiriri, akazindalo kana akatwale butereevu wa Banadda, sebo Banadda, kusaba oyimirire oyogere eri abantu. Bono osalawo oba mukyala wo naye ayogera Banadda. Wangu msajja yechi ni mtu mnyumba mwami mzinda mbari lakini mnagoli wano kwea aziza mbibu gambibu mungi na ye tuina kusanyuka kila ina kusanyuka watu maindi alazi ina kuzimutu wachariwo mtu mnayo mtu kuhuli ya ina nye ina kuzimutu nangai mkama wani kasukayo gile nene nze na mbamaliza was an angel when she was born. She lived like an angel and she's now an angel, fully an angel now. Um,
The Bible says that in every situation we should give thanks. And we choose to give thanks despite the difficulty. I talked about Kayla, so I'm not going to say much about her today. But to reiterate what Mr. Lucinda has said, I'm here to give thanks. I want to thank the church, Worship Harvest. Thank you for when we called upon you, you were with us in no minute, and you've been with us since Thursday, and you're still here with us, so we do not take it for granted. May God bless you. I want to thank my Comfort View Homes family. I can't thank you enough, but I pray that the Lord will bless you. In a special way, I want to thank Captain Becky and Jovins, if you may please stand up. Those two ladies, like I told you in church, we were away, but when I realized that Kayla needed medical attention, she was already on treatment, but when we realized that she needed to go to hospital, I woke Captain Becky up, told her I had an emergency, Kayla was not well, I needed her to go and assess the situation and help me take her to hospital. And in 2 minutes, they were at my house, the both of them, and they were like, we're going to hospital. And of course, they called upon the other neighbors, but they were on the move. They did everything they could to make sure that Kayla gets medical attention. Thank you so much, ladies. May God bless you. We are forever indebted to you. Even if God decided to take her, we truly appreciate it. Comfort View Homes was in hospital the entire time until Kayla was taken to a class for postmortem. So I again say thank you. I want to thank each and everyone who dropped everything they were doing and came to join us, to stand with us, to strengthen us, to organize things here and there, because we couldn't do anything. Everyone who came to Chitukutwe, spent the night at the vigil with us, comforting us, we are very grateful.
want to thank my older guy Hannibal. When I called upon him to rush and pick Kayla from school, he didn't hesitate and he took her to hospital. Thank you, Hannibal. I also thank the Chisasi family. Chisasi is where I work. There's so many people I saw. I don't know how they got to know because I wasn't even thinking. I didn't tell anyone, but they were all there. And they've been with us to date. I want to thank my friends. The different circle friends that I have. President-elects, happy family, Capital Ventures, the pretty girls, the girls. My OGs and OBs, Namibia Hillside and Happy Hours. Thank you for standing with us. Barclays Shop, Absa family. Thank you for the overwhelming support. Kayla was still a very little girl while at the app, and I used to leave office, go pick her and come back to work and finish work. So she was at Barclays every day. And she had the Kayla that she was then. She was still a very little kid, but she had stolen, I think, everyone's hearts there. Thank you guys for coming to bid farewell to your area. I want to thank my family, my sister turned mom, Princess Katende, Mr. Katende, plus the entire family, Mr. and Mrs. Nagenda, Mr. and Mrs. Nagenda, Uncle Michael. Thank you so much for standing with us. With that, of course, I thank the Aristo family and Spectrum family. Thank you, you dropped everything and you've been with us. I want to thank my siblings. Most of who are here and have been here to make sure everything goes well as we send off Kayla. My two siblings, Marion and Priscilla, are away in US and Australia. They are devastated. But I pray that the Lord strengthens you. I know Kayla had a special place in your heart. Thank you for all the support, all the prayers.
better place. I want to thank my gymmates, thank you for standing with us. When you heard the news, you came running and you've been with us through it all. Thank you for all the support and the love. I want to thank Chiemba Julius and family, thank you for coming. Kayla was your flower girl before you had your the three little babies. I want to thank my love family, Agwoli Mkajoy, thank you for loving us, for loving Kayla and the entire family. Kayla loved you all. Thank you for standing with us. I want to thank the committee that started in Kampala to try and put all the events together. They worked tirelessly. Thank you so much. We do appreciate you. Could not do this without you, the committee that was back here preparing the arrangements and everything. We do appreciate. Thank you so much. My head is not in the right place. I want to thank the entire family in diaspora, the US, the UK, Canada, Nairobi, South Africa, wherever you are, we've received the messages have been overwhelming, the support has been overwhelming. We do appreciate. I pray and hope I've not left out anyone, but if I have, please forgive me. But I want to thank each and every one of you that is here, that has traveled near and far. Thank you so much for sparing the time to come and strengthen us. As we bid farewell to our princess,
She was my best friend. We appreciate him. Thank you very much. May God richly bless you. My Kayla. But I know you're in a better place. May your soul rest in eternal peace. Now, who's that? Am I
eyanze nakakibanga nnyo okera kumacha abamu bayinza okugamba nti omusajja oyo nganyinirako olusinga ndi mubuwale bwange nakatishaani naye nkuba ekifaananyi kyemwana ngeewulisiza nenkiweereza Sheila so that akiraga baani so that they should not miss a moment eyokuba nti balaba ebimuli ebyo n'okumanya dodabagetukolaki gyetulaga so ku lwange ne famire yange twebaza nsikwebaza yonna omwana takusika nti fefepafe tumukozesa community ekoze omulimu gwayo bakoze bakoze omulimu gwabwe bamama bakoze omulimu gwabwe essomero likoze omulimu kanisa etu emaliriza Kayla abakyayagala chaca abadde mukazi musabi fe tujja kugezaako era tujja kulwana tulabe nga ne bano wetusemezeza nabo tubatwala nti mukanisa baite mu kkubo lirimu naye nga eddibu ddene nze natuuse amaanyi negangibu omugongo gwakakomawo nasoose nemire eddagala lunene nga lomugongo gwakugaanye paka omuntu yanga ekyomanyiki wafunye shok indeed natuuse ku novic nendaba Kayla nemukwata nenkwata feesi nemuhagenda nemusitula nengamba mukama omwana mukomyewo naye ngaomwana agenze omwana nga agenze nentunulira Kayla nga yeye naye nga takyaliwo so nze ttendo n'ekiti ndiwa mukama ndiwa mukama wanga mukama alina obuyinza ekisembayo kyenja okubagamba nti Kayla si wakusaagirako Kayla abadde muzaŋŋanda mwaba nakimanyi Kayla azizza eŋŋanda azizza emikwano azizkwegamba akoze asitudde abantu abakulu n'abatona kwegamba simanyi naye mu myaka egyo emitono ennyo so nze nafunye ekyokuyiga tekwetaaga bingi mukama atulaga nti sikwetaaga bingi si ssente Kayla abadde alina ssente abadde tazirina naye laba abantu abaliwa mubatunuli waliwo ababadde tebamumanyi namumalira bwafaanana naye olw'okuwulira nti Kayla omwana oli abamuabamaga ebambi ekiwala kiri bambi etwatwe tukirabaawo Kayla talina bwaleka abuuza buli muntu bwakoze eki bwasaza so n'olwekyo mbebaza nakutuse nenkomawo neneekuba empi nenzeekuba nendaba nga nebweneekuba sirina katonda yageze so mutusabire si kyangu kyetugenda okuyitamu si kyangu mukwano gwange kyagenda okuyitamu kubanga abadde mukwano gwe nnyo so mukama Kayla akuumuze mirembe nze omukisa gwe nfunye nti ŋŋenda kubeera naawe ennaku zange ttaano eza buli wiiki nga kubeera wa bwe mansiibula ŋŋenda nja kusiibula ekeera genze kampala mane nja kudda naw Kayla nalonze ekifo owokumuwoboza ena tuli abamu abamanyi kukulika owali eddimira ento we wali amaaso g'omulimu
ennimiro yange eri awo wansi awo njikeerako buli ku makya kyabakuza maneja wanwa nyaga polin kyabakuza abo balabye kiira nga buto bwe buti bamutuusizaawo naye nga nkeera ku makya kubanga tulina embwa yaffe abagita bobi nkeera nga abuuza buli womukubira simu abuuza bobi ali atya so kati bobi tugenda kubeera fulana kati nkeera ku makya nensibira bobi oluunda nentambula ku nnimi eyo buli ku makya kitegeeza sinnabagenda mu nnimi nja kuyita nja kumulabanga era nja kumusiibulanga nga ngenda n'okudda nja kukuddiranga awo kyenasinze okwagala walagambye omwana ekijja kyaffe kiri eri kakati nze Bernadda mpeera njanga eri omugenda eri buli lunaku ndabe keira nga tekikola magezi nga omwana ambeerewa ambeere kumpiwa kubanga bwe mba ndina akalungi kenfunye nja kukateeka wakamuli kendabye nja Sheila nja kukwana kenya bagenda kubeera yekkaka kiina tafubbi nedda alina kati tuli wano tujja kubeera fenna omunaba muze mwe twegattako kiina ajja kuba bulungi ne pulaani zetulina gyali nungi nungi so n'olwekyo mutusabire tujja kunywera tujja kukuma kubanga yesu ye mukulembezeba banange neyanziza nnyo neyanze e abantu abatodde buli omu atodde akantu mwebale mwebalire ddala mukama abaddizeewo abaddizeewo mwebale nnyo forgive me, I forgot to thank Peak Primary School. I know Fred thanked you, but I want to add to his voice. Thank you so much for raising Kayla, for teaching her, for loving her. For raising her in a godly, providing a godly environment for her. She has flourished there. She loved the school, she loved her friends, she loved her teachers. Thank you for standing with us during this entire time. Thank you. We appreciate it. Omukulu Nsamba Matia, Tuwelezo Waka. Omukulu Chimba Joseph Chilia Tabala, Tuwelezo Waka. Omukulu Emmanuel Sebada, Tuwelezo Waka. Wakitiwa Unarabo Kamutu Moses Rwanda West, Tuwelezo Waka. Ale nyumba yomgenzi Vincent Mbega, Tuwelezo Waka. Ale njiyo mwami Chivumbi Fred, Waka. Master Mpaji Geretani tuyanziza. Naruzari Parish tuyanziza tuyanze e. Mungi wachalo uwaka wa mwatu wa degule kaongezi tumusimye nyo tumusimye didara. Mwemurinde investor tuyanzi okubana fe. Kanzile yeri. Kwebale nnyo kalabaalaba nja kwebaza abazadde ba Kayla olw'ebigambo ebirungi bye batubuulidde ne boogedde ku Kayla fenna tulina obujulizi bwe bumu ku mwana oyo nyongera okubagumya nti Katonda ajja bawambaatira omulimu ogumu kwegyo eky'omwoyo omutukuvu gwe gw'okugumya abo abanafiye n'abazitowereddwa. So be rest assured, nti ali wamu nammwe, bw'omugulirawo oluki, omukono ajja kusigala ng'agukwatiridde, omutima ajja kusigala ng'aguwembeca, era ajja bagumya, ekituli
Thank you.
jaffe, mwebali nyo mikwano jaffe, olo emitima jamwe, emigabi. Amukisa gwe mpele dua, buguna nizwa utono uti, kwa kutudikiza mutima gwa mukama, chigambo cha mukama no kwa gala kwe, jetuli. Sheila ne Bernadda, muli bakiriza, nchimanyi ntimumanyi Kayla wali, na ye wano wainzo kuba wali wo. Abata chimanya. Kati njagala kugabana na mwe, ekigambo okutugumya fenna n'okutujukiza ekyo kyennyini kye tuyitamu essaawa eno. Weewaawo. Haleluya. Bernadda yatugambye nti ye yeebaza Mukama kuba akimanyi nti omukisa gwe yamuwa okulera omwana gwali gwa njawulo. Omwana ali ng'ono gwe bayise malayika era obwesunako nga gwe Katonda gw'asiimye okumulera. Naffe nga worship harvest, nga famire ye nangabo, abafunye omukisa okubeera n'omwana ono, naffe twebaza Katonda. Kayla banne mu Sunday school n'abasomesa ba Sunday school babadde bamwogerako era nga bagamba nti abadde omu ku abo nga ye assistant Sunday school teacher, yalera banne, yabakunganya, yabatereza. Nga musomesa ne bwaba taliwo nga Kayla mwali mu class aba talina kyeralikirira. So naffe obujulizi bwe bumu bwe tulina ku mwana ono era naffe tujja kumusubwa. Naye nga mu kiseera kino tweyongera okwebaza Katonda nti atuwadde omukisa naffe. Emyaka emitono gye tumaze naye ne tuba nga naffe tufunye omukisa okukwatibwako malayika ya Mukama Kayla. Weewaawo. Ngenda kusomera ekyawandiikibwa mu Basasolonika, ebbaluwa ya Basasolonika esooka essuula ey'okuna, oba watambudde ne Bayibuli gibikkule osobole okugoberera bye njogera. Tutandikire ku lunyiriri olw'ekkumi n'essatu. Kaakano abooluganda, tetwagala mmwe obutategeera ebyabo abafu ne munakuwala ng'abalala abatalina ssuubi. Kubanga bwe tukkiriza nti Yesu yafa era n'azuukira mu bafu, bwe tutyo tukkiriza nti Katonda alikomyawo wamu naye abo abafiira mu Yesu. Kubanga ekyo kye tutegeeza mu kigambo kya Mukama waffe nga fa abalamu abasigalawo okutuusa okujja kwa Mukama waffe tetulisooka baafa. Kubanga Mukama waffe yennyini aliko okuva mu ggulu n'eddoboozi ery'omwanguka n'eddoboozi lya malayika omukulu nga liwulirwa n'ekkondeere lya Katonda, n'abo abaafiira mu Kristo be balisooka okuzuukira. Naffe abali b'abalamu mu ssaawa eyo ne tulyoka tubeegattako ne tusitulibwa mu bire okusisinkana Mukama waffe mu bbanga. Bwe tutyo tunaabeeranga ne Mukama waffe ennaku zonna. Kale buli omu agumye munne n'ebigambo ebyo. Era kati nze ndi wano kutuukiriza kyawandiikibwa. Buli omu agumye munne n'ebigambo ebyo. Abatusoose okufa be bali tusooka n'okuzuukira. Kati Kayla ye alinze kiseera ekyo Yesu lw'alikomawo, be bajja okusooka abali b'abalamu ekiseera ekyo. Gwe nange bwe tuba tulikyali balamu, bw'oba ng'oli mu Yesu naawe ojja kusitulibwa okusanga Kayla. Waliwo n'ekyawandiikibwa ekirala kye njagala okutulaga mu Bakolinso n'ebbaluwa esooka olunyiriri ssuula ya 15. Tujja kutandikira ku lunyiriri lwa 5:1. Lugamba nti naye leka mbabuulire ekyama, si fenna abalifa naye eŋŋombe eyekkomerero bw'erivuga fenna tulifuusibwa mu kaseera akatono ng'okutemya ekikooyi. Kubanga eŋŋombe erivuga n'abafu balizuukizibwa nga tebakyaddayo kufa era fenna tulifuusibwa kubanga omubiri guno oguvunda gwakufuuka okutavunda era omubiri guno ogufa gwakufuuka okutafa. Omubiri guno oguvunda bwe gulifuuka ogutavunda, ogufa ne gufuuka okutafa,
olw'ekyawandiikibwa ne kiryoka kituukirira ekigamba nti okufa kuwanguddwa gwe kufa obuwanguzi bwo buliwa gwe kufa amaanyi go agalumya galuwa njagala kutuzaamu maanyi nti Kayla atusoose busoosi naye tugenda mmusanga tujja mumisinga eddibu lyalese tujja ddiwulira ennaku ezisooka ziyinza okuba enzibu naye ng'obudde bugenda nga bwe twekwasa Katonda n'Omwoyo Omutukuvu embeera ejja kuimpruvinga naye nga mu kaseera kano tulina okusigala n'essuubi nti Kayla tugenda kusisinkana naye Yesu bw'alijja yagenda okutusookayo okutwaniriza ffe singa asalawo okujja nga tukyali balamu bwe tuliba tusoose okufa nga Yesu tannatuuka kuba agamba saawa yonna atuuka bwe tuliba tusoose okufa neera tujja mmusanga Kayla tumale obudde naye naye ng'ekyo kyokka kisoboka ng'obulamu bwo obukwasiza Yesu era olwaleero luno njagala kutugamba ffenna tukimanyi nti ffenna gye tugenda ebayibuli yetugamba mu Ebulaniya essuula y'omwenda ndozo lunyiri olwabiri mu musanvu sigendagendayo nti kiteekeddwa buli muntu okufa buli mwana w'omuntu nga ozaalibwa mubiri kasita Yesu alwawo okudda gw'ojja okusooka okufa naye weetegese otya ogenda kufa mu mbeera ki batugambye Kayla ye yakkiriza Yesu era tukimanyi nti saawa eno ali mu kifuba kya Ibulayimu naye gwe ali wano nze naawe atuwadde ekirowoozo atuwadde ekijjukizo okufumiitiriza ku bulamu bwe okwebuuza nti singa nange singa nze ali awo omwoyo gwange gwali badde wakuba wano Kayla tulina mubiri twogera ayinza okuba nga atuwulira ayinza okuba nga anyumirwa nnyo gy'ali nga tatulingiza natulingiza kisoboka naye singa ggwe ayawukanye n'omubiri gwo ogwera wa bajja kubeera wano nga bakuziika nga bakaabira naye nga tebamanyi kikutuukako waliwo engeri ey'okukakasa gy'onoomala obulamu bwo obutaggwaawo kuba omuntu mwoyo emibiri gino nnyumba tutuulamu butuuzi nga bw'opangisa bwe ziggwaako n'ovaawo bwe wakutama n'ovaawo n'ogenda n'obeera ewalala ennyumba n'ogireka naffe abantu mu mibiri tugibeeramu kaseera buseera kati nze saagala kusimba sira ku Kayla amaze okutuuka mu kifuba kya Ibulayimu njagala kusimba ku ffe abali wano oyimiridde otya ne Katonda omwana we yafa ku musalaba egologoosa omwogerako ki abakubuulira enjiri obagamba ki waliyo akagera akamu ak'omuvubuka omu banne gwe bayita nga ogenda mu kyaki n'abagamba nti ndijja ndowooza batakamugamba ng'akyali mu myaka gy'abatiini nti njagenda nkyalina obudde n'abagamba naye mwe ebyo bye mukkiriza mukkiriza mutya mukkiriza mutya omuyudaaya nti yafiirira mmwe mukkiriza mutya ebintu ebyabaawo emyaka 12 emabega nkisaawa eno bisobola okubakwatako naye nga bw'asoma Bismarck bw'asoma Marie Antoinette akikkiriza nti byaliwo naye nga bw'asoma ebyafaayo bya Yesu agamba nti ebyo ki bya bulimba tewaayita myaka mingi wuuyo myaka 3 oba kiki ekyamutuukako mwana wattu ng'afa naye nga bwe mbuulira enjiri nti ye yali tasobola kulokoka yali takyasobola kujja nti musumba nange mpulidde ebigambo byo njagala okulokoka baali bamwogerako bwogezi naye nga buli omu akaga maziga ga mu saawa eno lwasoose okulinnya mu kkanisa lwasoose okuwuliriza omusumba yenna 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 okumuwa amatu nga amatu ago tegakyakola so olwaleero njagala okutuwa omukisa ffe n'abayimiridde wano bayibuli egamba mu kubikulirwa essuula ey'okusatu olunyiriri olw'abiri nti nzuuno nnyimiridde ku mulyango gwo nkonkona oyo yenna anzigulirawo nanzikiriza okuyingira mutima gwe nange nja kutuula naye nje naye mbeere naye kati Yesu nze muwadde akamwa kange akakozese ayogere gy'oli akonkona agamba nti mugulirewo omutima gwo ayingire oba oliawo ng'olokose ng'okkiriza Yesu obudde bujja kuba bwe buti ng'osisinkana Kayla kuba ffe tulina obukakafu tulina assurance nti ebyaffe ne Katonda byatereera si
n'olukusa lw'abazadde ba Kayla nti omuntu yenna eyali agadde okusembeza Yesu mu bulamu bwo bo bakkiriza baagala nti ku mukolo gw'okwerekera Kayla basazeewo nti bakuwe gwe omukisa naawe osobole okuyingira obeere n'obuvumu n'okukakasa mu mutima gwo nti ojja kusanga Yesu nti ojja kugwera mu kifuba kya Ibulayimu singa omukka gukugwako essaawa yonna. Weewaawo ntegeerekese, waliwo omuntu yenna eyali agadde okulokoka olunaku olwaleero, Kayla tumuwe ekirabo ayingire eggulu ne pate. Tukimanyi nti omuntu yenna bw'alokoka mu ggulu wabaayo pate. Ffe tuyinza okuba wano nga tukungulagira Kayla naye nga mu ggulu alina pate z'aliko olw'okuba nga ku mbaga ye esembayo waliwo abantu abasazeewo okusembeza Yesu. Bw'oba oli eyo osobola okuwanika ku mukono, sigenda kugamba kujja wano, naye tusobola okusabira wonna w'oli nga tetunnaba kutwala Kayla mu kifo kye ky'okuwumuliramu taata we gye yamutegekedde. Njagala okuwa omukisa guno, kale fenna tweweombeeke tusabe. Omuntu yenna ayagala okulokoka osobola okuddamu ebigambo bino wamu nange. Gamba nti, Ayi Yesu, nkwebaza olw'omusaayi gwo, olw'obulamu bwo bwe wayiwa ku lwange essaawa eno. Neewaayo gy'oli nkukwasa obulamu bwange era nzikiriza obulamu bwo okuyingira mu nze. Njatula nti ndokose era wandika erinnya lyange mu kitabo kyo eky'obulamu. Olwaleero neegaana sitaani n'ebikolwa bye byonna era nga nangirira nti ebyange ne sitaani biwedde. Neewaayo eri Katonda, nja kukola Katonda by'ayagala nga nwanyisa n'obwakabaka bwa sitaani okuva ne leero mu linnya lya Yesu. Amiina. Bw'oba oli eyo nga saala eyo ogyogedde nga ddala ku mutima gwo ogikkiriza, bw'ondaba wonna wonna osobola okunziza mu nsonda. Kuba omuntu bw'alokoka oba ozaaliddwa mulundi ogw'okubiri, oba nga mwana weetaaga omuzadde akulera nga bw'ozaala omwana mu mubiri ne mu mwoyo bw'ozaalibwa, ne tukulera naawe n'okula n'osobola okubeera n'obukakafu nti obulamu bwo buggweera mu kifuba kya Ibulayimu. Mwebale okumpuliriza. Ngenda kusaba abayimbi baffe bayimbe oluyimba oluddako nga bwe twetegeka. Hold on. Mwami Bernadda ampabuddemu waliwo obuyimba Kayla bwe yali ayagala kati essaawa eno baagala bwe baba bamuyimbira, era ffenna twetegeke okugenda mu kitundu ekisembayo eky'omukolo guno eky'okuziika nga tutwala omubiri gw'omwana waffe muganda waffe. Ngenda kutusaba ffenna tuyimirire, naye ate era ngenda kusaba nti ffenna tetuyoloka genda gye tugenda kuziika, tuleke famire esooke then ffe tusobole okujja oluvannyuma. Weewaawo tujja kukkiriza famire ewerekere omwana waabwe muganda waabwe be baba basooka.
Mr. Mulumba na kugambo je okolere mwami Mulumba. Mr. Mulumba. Mwampa. I think Nyamo Msumba Jangwen. Era nga tugenda nga tugamba nti okufa kuwanguddwa
gwekufa amaanyi go galiwa obuyinza bwo obulumya buliwa era tukimanyi nti wadde omwoyo gwa muganda waffe gugenze guzeeyo eri Katonda essaawa eno omubiri gwe gwe tuteeka mu ttaka era mu nfuufu nga tuziika Kayla tugamba nti ttaka mu ttaka nfuufu mu nfuufu vvu mu vvu nga bwe tuyiwako lino ettaka mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu Amen. Ngenda kwaniriza bazadde ba Kayla ne baganda ba Kayla mubaweeyo ku ttaka basibuleyo omwana waabwe muganda waabwe otujja kubalinda ttaka mu ttaka nfuufu mu nfuufu ne baganda be omwana bataata be bamama be
Eliana. Thank you.